Dr. Bedi nsonyi wangu dingana ne munange nze kusinga okwagala kuna ebo mpuka ye nze namulondo okubeera deputy president nze namulonda okubeera leader of opposition nze namulonda okubeera commissioner nze nawe nze nakulonda mu nekyagulanye okujyako nga talina matw abulikikyetutagenda kukkiriza mu byabufuzi tugoba Museveni ate tuleeta ejjoga eddala ekyo netugenda kkirala fe emasaka tetulya bisya tugenda kulwanagana n'omuntu yenna mulaba ez'obulo zaabwe era toddayo jambala bazikola ng'oteeka mu pampa munda emasaka okuva olwaleero tuweze ovulo tewali kye bayita ki tugenda banoonyeza ebyambalo ebyaffe byetwambala era ennaku z'omwezi 21 okitovu wali mujja kubeerayo ne ku byambalo ebyebambala abantu abatalya bisiyaga mwetegekera olunaku olwo tetukyanoonya mukulembeze omukulembeze twamulabye ate tewali ajja tutiisatiisa emasaka ekyokukola tukimanyi 79 olutalo lwayita wano ffe twabakkiriza 85 ffe twabakkiriza kyagulanyi ffe twadde twamukkiriza era ffe tumugyeko obuyinza basebo ne banyabo munzikirize ate twebaza omukulembeze waffe n'ettiimu yaffe yonna mwebala omulimu gwe mutambuza ensi etegede awadde ku lutabaalo nekabauzeekobagamba byamazima buli munnayuganda n'owa olunaku olumu abangirwa 1,200,000 sente ezo zibawa bazeewole bulaaya nga gwegwe bateekayo nga kolatero so neŋŋamba atenze Bobi Wine gwe bamanyi banda badda ku tivi neŋŋenda neŋŋamba ab'ebungereza temuddamu kuwa Museveni sente ate mulina amateeka agakwata ababbi tulina sipiika mubbi tulina pulezidenti mubbi n'abalala kyoba olaba olwavaayo nga nitamongo bamukaba ne banne nina essanyu mbategeeza nti mu kiseera ekitali kyawala kuba ne Museveni okutta abantu baffe n'okubawamba naye twamutwala mu kkooti y'ensi yonna era gye bujja naye ekibaluwa kibakundu nekijja kuyita si nti tetumwagala naye twagala abannayuganda okufuna eddembe lyabwe era nze mubusobozi bwange nkola kyensobola mbawagulu nga mbasaba banange munsabire bino mbyogera naye simanyi ebbanga lyeŋŋenda kumala nga ndi mulamu kubanga bwe mbagambye bwe mba nwanyisa omulabe nwanyisa mukono gumu si lwanyisa ebiri kuba nyina okuguna omulala nyina okulekayo baganda bange banteme enteega nyina okukola kyensobola okulaba nga nabo mbalwanirira naye nyina essuubi nti olunaku lujja kukya lumu nga tuli ku mukolo nga guno nga tubeetondera nti basebo ne banyabo biri bye twali twakkanya ne bagambye biri bye twacyankana ne baganda bange batereeza lyessuubi lyange I refuse to give up on my brothers I refuse because manyi nange lwakya lumu ng'enviri zange emyaka 5-6 egiyise enviri zange zaalinga za masinya oyo nali sambala masuuti nali neeyimbira myuziki wange naye olw'obwetaago bwaliwo nenvaayo tetwagala okuteeka mu baana abalala bonna bonna twagala tukiyigirize bato baffe mukama atuyambe ne bakulu baffe bakiyige mwebale nnyo basebo ne banyabo okumpuliriza tembayo betondera olw'eneeyisa ya mukulu wange naye tujja bigereza ssaabasajja kabaka wange sijagamba nze nsinga obugezi sijagamba nze nsinga okumanya ebyobufuzi naye najja kuba nali nyina ebinyiga
era tukwaja na bandari ya ufuzi ne tukunganya abalala na bambali cheba tukirizamu tuwata ni kechimu cheba ita people power amanyi gaba ndi nanja wakaru kweba za mkuru seba malobali wa achoke deko kibuno simu funanyi zibaba nguba mundiye na wabula mwe chokola watu watu kibira mwe na ye tu wako le nja ulo era museve ni natu chia nyo yensonga lwachi techiba ngombi hafa hivi ya Uganda kutandiko kuwamba abantu nga kuwa mini chatandika nga chakula nyamaze kujia munte gila baganda bangi era na koze sabu lichaso bolo koze sa kuwanga ya kia nyo museve ni ya kia nyo abantu na ye umogezo umu malkomekisi ya tukamba no one can make you a slave kane doza mbubila vyevyo nanga yivade vitambula mbade ngezako kubiba la gao jemusizo kuwanga mtu laba wali angeweli uwa webade wewali awabade mwami abedi na awabade mwami buwanika abedi buwanika na awabade principal dozo sobolo kutani kukujaji inga gulibo mtu chigendiru achafe tukutunuza munsongeze nja ulu gwo sobolo kuziraba gwenga gubotegera ngafe botuzitegera nafu yakatwe yunga konkwaniriza obale kutulaba ndi ku mapoz na gamba kasangibwa Masaka Road oba ku Sekabaka Road off Sekabaka Road wotukanga agenda ku kizimbe kya makanga then wali wao bayita ku mbugo wo branching ira no ingira awo munda akapanda obo kalaba na yenga Dr. Abed Bwanika ebintu ebimu byabadde ayogera oba ebigambo ebimu it was like abadde ayogeza busungu nga ayina engeri gy'ayogezaamu obusungu ye nga ye omuntu oba omukulembeze bisoboka byonna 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 omuntu n'akola kyakoze okusinziira nga bwe bitambula n'ayogera kyasanze but to be sincere yabadde ayogezaamu obusungu okusinziira ku byabadde mu kuziika awo nono wetwalabidde ate principal Robert Kyagulanyi Ssentamu engeri gye yavuddeyo n'ayogera actually ndoza kino kikulaga omukulembeze bw'abeera kino kikulaga omuntu ayina omukisa gwa Katonda oba ali blessed nti ebintu byayogedde tewali muntu n'omu yabiwandiise yavudde yasituse musitusi kubanga omanyi yagezezaako n'okulumba Medin Sereko bwe yamuweredde akazindalo n'amugamba nti era mwalaba ebyaliwo ng'ayagala Medin Sereko akole statement eri nti mugambe Mayiga oba nze Mayiga mujjukira bulungi Medin Sereko statement nagiba wa wano bwe yali bamulumba e Bungereza abayayi nga baagala mugamba ddayo vaayo mwe mwamwagaana Kyagulanyi okwogera ku CBS naye bwe yagezezaako okwogera nti nze ndi mwana Muganda ndi wa mu Buganda mwenkulidde ndi muzzukulu wa Buganda naye baŋŋaana okwogera ku leediyo yaffe omusajja wange yapozi wagamba ki Medin Sereko nga munnamawulire omutendeke n'akibuzaabuza teyayagadde kukiteekawo kukikubawo nti kiri bwe kine bwe ki naye nga kyakoze kye kyali kirina okukolebwa ensonga eri bweti Robert Kyagulanyi Ssentamu mukulembeze wa Nuupu naye twabadde tusuubira nti mwami Abed Bwanika byagenda okwogera at least byabadde biri mu layini emu ng'eya Kyagulanyi nga si kulaga busungu mu bantu baakulembera obanga akumye omuliro mu bantu n'owera n'okuwera n'ogamba nti nze n'okutta omuntu nsobola okutta omuntu nze ne wano tewali asobola kunzijjawo like omukulembeze wa parliament omuntu eyali yeesimbyewo ko ku ntebe esembayo ng'oyagala fountain of honor eberenga gwogirina weesimbawoko okubwa president ne weesimbawoko okubaka wa parliament ebisanja ebiwera mu bantu mu kitundu kyekimu abantu b'e Masaka kuba be baakulonda gye wabadde naye Kyagulanyi bwe yasituse okwogera yasoose kuyimba n'akayimba tulina ebbanja fenna lya kwagalana I think kirina bulo kyejaba kubyemu mwabadde basuubira nti agenda kutandika kuwanyisiganya bigambo era n'agamba n'okugamba talina buzibu na honorable Mathias Mpuuga era ye tebasisinkanangako naye yeekigamba nti amuwalana omulabe wa Uganda ye mwami Yoweri Kaguta Museveni tewali mulaba asinga oyo wabula mu musaasire nti aba alwanyisa mwami Museveni eno nga waliyo abamusika mwe be mulowooza nti bantu be ate nga bamusika olwo
President Museveni baba ayisemu kubanga of course mukimanyi bangi bawa kasente era yakitegeeza nti bagild presidency babaguze n'ategeeza nti waka wa parliament babaguze n'ategeeza nti abantu bangi nyo bibaguze just lwakuba ebintu ebimu nga tulina ffe kutetenkanya na kuyiiya buyiiya oba na kubeeramu ffe ngolede nga tuyina engeri tuyinza okubeera nga tukitegeeramu. Munnayuganda olwaleero gwe bw'oba otunuulira speeches abadde mukuziika olunaku lw'eggulu wallahi njagala okukakasa nti gw'osobola okumanya era n'otegeera ezabadde mu kuziika speech ezo olina okukitegeera n'omanya nti abana abasajja bakambwe, abasajja balina obusungu, abasajja balina obusungu mu mbeera yonna yonna yonna. So submission yange eri nti tukendeeze ku busungu, tukendeeze mu kubeera nti nno kati tuli ebintu bye twogera twogera politiko nnyonyinyo nga tetuzimba ggwanga, tukendeezeekoko mu bintu ebimu bisobola okubeera nga ate tugattagatta ffe ng'abantu. Oba oba omukulembeze kiki ekikubeezaawo otandika okwogera ng'olina obusungu, oba omukulembeze kiki ekikubeezaawo siriyasi n'okola ebintu nga ng'olaga kiki ky'oli mu mutima. Ate mu ngeri emu oba endala, however ne mwami Honorable Mpuuga alina Robert Kyagulanyi Ssentamu we yabadde ayogerera n'atandika okukola ati n'akola like ng'alinga awakanya, naye at least teyabadde nga mwami Bwanika, at least teyabadde nga ye kubanga ye mwami Bwanika ate ye yalaze obusungu obwa ddala. At least Honorable Mpuuga yataddewo embeera nga si ya mwami Bwanika kulaga busungu na kulaga kikyali mu mutima kubanga ye yasirise n'awuliriza okuleka okukola obukozi bwati. Kubanga waliwo akagambo akamu ke yayogedde awo mwami Bwanika ng'alumba nadalumba deputy spokesperson Wise wa Mufumbiro yamulumbye nga mu byayogera oba mu byaddaali agezaako okwogera ng'agamba sikolangako bwenti nze sikolangako bwenti sikolangako bwenti kyavudde n'aba olaba ono alumba ono omuntu bw'ati kati ate munyiivu nnyo nnyo kitegeera naye anyway akes okuziika okwabadde Masaka twayizeemu naddala nga tuyiga ku bintu bya principal president Robert Kyagulanyi Ssentamu ebintu bye yabadde ayogera tuteekwa obba twayize era obanga oli munnabyabufuzi nga tewayize mu bintu bya Kyagulanyi bye yayogedde mu ntuufu toyiga kino kibeere kyakwirabirako. Ekisooka mu politics obusungu tebwetaagisa, politics tulina okusonyiwa Ghana bw'oba omanyi nti oli munnabyabufuzi politics olina okugumira ebikwongerwako that is politics, politics olina okumanya by'olina okwogera n'ebyotalina kwogera bw'oba oli mu bantu, politics abantu tobalaga kituufu ky'olowooza ky'oli saawa ezo olina kutambula n'abantu bali mu ssanyu tekawo embeera ey'essanyu wadde olina obusungu bwo that is politics. Eyo gemu ekyasinze okuba enzibu ennyo nti n'abasinga bannaffe oba ababaka ba paalamenti oba abavubuka oba abasajja abakulu politics tebamuyiganga kati ffe abamuyingira obuyingizi oba ffe abazzi bamwetegekera era kati nze nsaasira generation enebeerawo mulembe gwaffe ebyobufuzi ngisaasira nnyo nti ffe abali mu mulembe gwa Kyagulanyi ng'ebyobufuzi mwetubiyigidde mwetubisomedde mwetubitandikidde okubeera nga tumanya okay kino kiri bweki ne bwekiti mu myaka gy'aba mwami Abed Bwanika Bungu bwali bwakyatuwadde obulamu nga weetuli
bwebanga nsi nsuubize bye tulimu tetugenda kukkiriza muntu gitaagulataagula na gikyankalanya. Kubanga n'omukulembeze waffe essaawa zino akimanyi nani nti mummwe abalaga nti muli bankyukakyuka mulimu abamulwanyisa bamukwata entegetege oba omukono ogwaki ogwa left ate right India eri mukulwanyisa Pulezidenti Museveni. Kubanga Kyagulanyi gwe twafrontinga yalina ye komanda yalina okutulaga ekiddako yalina okutulaga nti kati kino kiri bwekinebwekiti bwaba nga takitulaze tuba tetusobola kukolaki kuddamu kubaako na kyetukola. Era ye komanda naye ate struggle si ye struggle ffeffe tulina kumwegattako nga ffenna tuli mu struggle kubanga struggle yebe baffe tuli mu struggle ffenna. So mwami Abed Bwanika nga mwamulabye mwenna nembazanyiramu kukatambi mwamulabye tulina okwesonyiwa ebintu ebimu byobufuzi twesonyiwa obusungu tuteke okwagalana tuteke okubeera nga tusonyiwagana nga twagalana nga tukolagana ffenna ate tuleme kulaga abantu bano abatugoberera abantu abatugoberera wetubalaga kiki kyetuli biba bitulabisa biba bitulabirabika bubi nnyo nnyo byebyo komata kumi na mpeera kamberekerezi sajja ma Sabasajja Kabaka wa Buganda wangala. Gwe omuzadde eyitaze essomero erigenda okubangulira omwana wo nga muyiiya mukozi ati ayite ne first grade katukwanjulire Shehan Standard D and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa eddiini ebyemizannyo n'obuyiiya bonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala tulina n'entambula ery'abayizi abaviire ewala. Gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo kuyita ni first grade tutunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala maaso okuva ku nasale paka ku kibiina eky'omusanvu day ne boarding ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero. Tusangibwa Lubaga mu Bulwa zone okuliraana 24/7 motel. Gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti 7773359 noti 7573 noti 6296. Shehan Standard Primary School, we invest in education. Gwe eyeetaaze buli kalonda w'abaana oli mukyala naawe eyeeteekerateekera okuzaala nga weetaaga obugoyi bw'abaana abato okuviira ddala ku bawere engato ebyomu kisenge by'abaana ebitanda by'abato obusuuka ebyokuzanyisa by'abaana ebiwangaazi ate ebigumu ddala na buli kalonda yenna ow'abaana kankwanjulire Tigida Babies Villa nga bano basangibwa ekitebi okuliraana omuzikiti nga waakava ku katale k'obummonde ng'odda ku star abatuusa bino yonna okuva mu mawanga agasinga okukola ebintu ebyo ate ku bbeeyi ensaamusaamu. Gw'omuzadde tulina kubonaabona jangu ofune buli kalonda w'abaana ate jjukira nti tukola ne delivery awo wennyini w'oli. Tukubire bukubizi ku noti 7792983331 nei noti 7589383331 beba Digida Babies Villa ku lw'essanyu ly'omwana wo.